We are here to try you. Where we see loopholes, we can advise. So, don't accept because we are telling you to accept. Wiiki ewedde waliwo akatambi k'omusirikale waffe akaali kali ku mikutu egy'enjawulo nga kalaga nga atamidde ate ng'akutte n'eccupa y'omwenge. Kkooti etula Mityana ekwasisa ebyempisa yavaayo ono n'emuggulako omusango gw'okweyisa mu ngeri etasaana, kiyite scandalous behavior, nga kino kikontana n'akawayiro 44 code 14 mu Police Code Act 303, era nga kkooti mu kutuula yateesa nti ono agobebwe ku mulimu afuuke ekyokulabirako eri abalala oba akyuse mu mpisa, naye nga era n'emuwa eddembe okujulira ku nsala eweereddwa kkooti eno mu kkooti ensukkulumu.